Balamusiza nnyo mwe bali nnyo kugenda maaso n'okuba nga mutwegattako n'okusubscribe nga ne mutugoberera aganga nze waswa Emmanuel. Mutya. A program zikutuusibwako bannaffe abiva organic access building nga bulijjo. Abeera okutuusaako zino zonna zonna ensonga ne ziba nga zitambula nga bw'oba ozeetaaze. Yeah. So munoonyeko Dr. Biva. Lunaku lwa leero nga bwe nabagambye nti kino kikwekweto kusiba buli muntu yenna. We twogerera video ze mulaziyitingana ezo. Ye mukuru case babade wa malize emiguwa babade wa mama fina ematuga mama fina asaze waingire mu nsonga za Fulfiger ne bana maulide ne babluga ne ba TikTok ezibade zikute wansini waguru nga buli kisi yakola kumboze eno akwatibwa nabagamba kema beganti Fulfiger natandike okuli ebintu bino nga biva ku the final channel nga anonyezebwa yozanero okakalamu. Then waliwo nani omulala bwe yava ku abo n'akwata ba TikTokers n'akwata MC Chumi n'akwata Nesefco tumaye waliwo beta Bensoni bwe yavudde abo emboozi n'esigala egenda maaso paka ku NBS bannaffe abo nabona ne bamukubaka emboozi okwali case bwe twogera naku lwaleero abadde akutte case nga naye amwetaaga mutwala kitalya mama fina kwekulanga ensonga zitaamye n'agamba kaziyimiriremu era bwe batyo bagenze kezi yomu kubavuddeyo ne beetonda mu lwatu n'amugamba mama Museveni siriddamu kukyankalanya dokuyiribya era nkusaba onsonyiwe ye mukulu oyo omukulu kezi bwatyo basobodde okubanga yeetonda mu maaso g'omukyala Fulfiger ne mama fina naye nava nabayeko byannyonnyola n'agamba nti it's high time asobola okubanga ayingira mu nsonga zino asobola okubaku watandikira okuzitaasa yomu kwabo abali influential. I had a talk with her last time. Na njogerako naye ku nsonga ezo mama fina yenyini. Na sokazi ya balama muko. Na ngamba Emma soko lindeko chino chini. Na yolu vanyuma. Na maliliza. Nga kiliza. Asoro kubanga. Aze nyigamu. Ave yedabu watu ba invite. Zeba na maulidebo na. Netimu ya Fulfiger yuna. Aba ise basoro kubako. Vibatikanyako. Na ukulabe chidako. Bina na bitandikira wa. Nsonga ziri nga satu ezenja ulo. Nsonga soka, nsonga za simple ke, zi ajanga tambu za maulide. Nga claiming, nga mwanyi biyoma ni vizenga bitwendi, nga wambuli wamu. Butu wavao, we are kenu wangu wanga avuma, avuma, banu Bakadaama, avuma, alaba ingida china, bala ingida chiri. Mbozi negena, negena so viral. Begenda viral, kati abamu sobola, ni bavaya nungu kwanga bamu ambala bubinyo, abatunga basefuko. Na abalaba kwa mchitecho, bamu vuma, bamu gere, bigambo, bamu gamba chino, bamu gamba chiri. Okugenda okumaliriza nga ransi okubakimako omu ku bo. President Museveni simala. President Museveni oyo omulaba lwakubanga nti abantu tusirika. Luinaku buyino mungi nnyo. Nnyo. Nnyo, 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 nnyo. Nnyinene bye tuyinza omugamba. Kale nze nali muto. Naye famire yange. Kuba famire yange yabeera ne maama we. Ebanga deni nyo batibamanyi nti mama wa president engeri gye yajjamu embalala mu town baberanga eyo mukyalo zinya busozi wa naye kati mama wewe yatukira okufiira era nga embeera egenda eterera yajja nga tebamanyi nti oba mama wa mukulembeze era oyo mukulu wange gyali oyo mukyala gwe nabadde nkugamba gyali yali mwana muto yakolera mama wa president ebintu bingi nnyo nga mwana muto. Wazi na inza nuku hii nilira maso gesi ingafuno mkisa na mtu wako wati nivogira maso kumaso. Na mvuli devi nitu president uwegwanga inza nuku tulika na akaba watu di. Nila anda manga Fulfiger yogira president, president, president amumanyi kochi. President na mazen nefu na opposition nine mvuli la history. Najifulumia na abako chava gamba baini zano kunonya nevansibire emyaka kuba byemanyi ku president bingi nga kuba te abantu tubeerayo naye nga tukolaki nga tusirika president neiba waffe mama we webaali bamuzimbira neiba waffe ne webaali basiba ekikaali nga kyaggwayo baddamu ne bababuza ku ttaka lya jjajja wange senga wange bwe bamala okugaba ebibanja kati pate yekyengulu mama wa president we bamuzimbidde amaka ge we gali waliwo ettaka lya jjajja wange nga yaliwo abaana abawala kati wabeerawo senga wange omu
nagamba nze kitunda ekyange njagala kitunda akawala tetubeera na ttaka era nakiguzaani nakiguza amasikaguta kubanga era amasikaguta ye yali aguzaawo we baali bazimbye amaka ga maama waabwe then naddamu n'amuguza senga wange n'amuguza we baasimba ki olusuku era maama wa pulezidenti w'abeera naffe we tukola ki we tubeera kubanga engeri gye yajjamu bwe yajja n'asengawo teyaddamu kuvaawo tusembera baabeera naye ebbanga ddene nga tebamanyi ti maama wa pulezidenti abulidde mbeera bwe yagenda eterera ng'eterera si kwe kujja amasikaguta n'amugulira awo n'asengula abaaliwo ne bamuguza ne bamuzimbirawo amaka bingi byemanyisa oyo omukulembeze w'eggwanga n'omwana yalabirira maama we ebbanga eryo lyonna balyoke batuuke ku mbeera ennungi eyo kati mukyala mukulu yoyo gwe nabadde okugamba gyali kati wapuzi naye nga we yalabirira maama wa pulezidenti yali mwana muto bingi sawa zino kyoyinza okugamba pulezidenti oba n'okigamba opposition n'akimubuulira neyeebuuza kino ekigambo opposition yakiggyewo naye ndaba nga Fulfiger ng'ayogera n'ono omusajja ono ono gwe batta n'ekiggunda yali mu motoka n'ekiggunda oba yali escort we ono Steven Mukasa yabeerako nyaawo omama wa pulezidenti alyoka atuuka ebiseera by'okufa Steven Mukasa ye yali abeerayo ebiseera ebyo gaali magye gasali musale nga bambala bukofiira bwa redi nga balinga ba military Steven Mukasa yali abeerayo ne Mwesigwa nga be bakuuma omukadde omukadde bwe yagenda e Kampala eyo n'alwalirayo n'afa babeerawo akaseera katono nnyo ne babakyusa Steven Mukasa kwe kumuzza e Kampala ne baleeta amagye amalala ntugambye maama Museveni abeera wano amaka gaffe gali wano kubanga ebbanga ddene we yajjira nga tebamumanyi n'abeera n'abafamire yange nga tebamanyi ti maama wamukulembeze okutuusa embeera bwe yagenda etereera ne bamugulira awo ettaka ne bamuzimbiramu amaka era bingi ky'osobola okugamba opposition n'akimuvuma neyeebuuza kino ekigambo yakiggyewo ne bakunoonya we bakukwatira gw'omanyi gy'osibira naye kati bwe ndaba nga Fulfiger ng'ayogera ate nze simutya Fulfiger baba tusisinkana tugamba nti kati twevumu kakuba nga nze ebyendo nekolera kasente kange buli omu omuntu alina okubaawo awulidde naye nga siiza omuntu ali obubi ennyo naye ng'okugamba nti nawe oba oyagala akasente ng'akako kubanga ebya famireyo tebikolaki tebikugasa oba oyagala akasente akako nga gwe ng'omuntu naye kati singa ndibwaka nga ntudde era saagala muntu avuma kadaama kuba obwakadaama gye butujje tetumanyi kwa sigenda genda wa Fulfiger mpe emmere sigenda kugenda wa muntu yenna mmusabe nti nasuze bubi ngulira panadol edda kati lwaki bwe mbakolewa omuwalabu ng'asobola okwegulira panado osobola okwetuusaako kye njagala lwaki omuwalabu simulamya nga katonda taddamu kutumanyira wamma ovidiyo nja bukukolera kansoke kati ngenda kukola naye nja bukukolera insha allah ekyo kyenkubuulidde kyekyo ge mazima nze maama wa pulezidenti amaka ge gali wamu agaffe gali wa kubanga n'ogenda omugulirawo bbanga ddene nnyo ng'abeera mu bantu bange mu bantu ba famire yange abangi baafa naye sisita wange oyo gyali kati yakula naye ebiseera maama wa pulezidenti we yabeerawo ng'amulabirira yali mwana muto naye kati gyali mukazi mukulu akaddi yameze n'envi awulidde bingi ky'osobola okugamba opposition n'akimuvuma neyeebuuza kino ekigambo yakiggyewa anaamanyi ekintu kino ne bakunoonyereza ne bakusibira emyaka lwakuba ti tusirika pulezidenti amulabidde wano mbirungi amanyi background ye Fulfiger ekyo nina gy'owulira nze Kadaama nze nkubuulira nze nkwanukula lekeraawo tuvuma mukwano lekeraawo tuvuma
fetukola atasuli bantu bavunanyizibwa eri eggwanga. Ekyokusooka kya byonna oliroosi mu ggwanga. Kadaama mukamaawo kyoba omanya njagala kwawulira ku bigambo bye by'otuvuma ffe Bakadaama. Mukwano okuva na leero kimanye nti Kadaama yenna gy'ali mukamaawo. Bw'oba ogamba nti oli chief advisor wa pulezidenti, Kadaama yenna gy'ava n'akoma awo omusolo buli mwezi nga tannaba kusindika ssente Uganda, basooka musalako ssente za gavumenti eya Uganda. Ezo ssente ziragawa sinze basasula ngu atuvuma atwasalira. Kati njagala kulaga nti Kadaama muntu wa buvunaanyizibwa, muntu wa bbeeyi, toyina nasomugeraageranya ky'oba omanya, era toddamu kukola interviyu zo n'ogatamu Bakadaama. Bw'obanga okola interviyu zo, kola interviyu zo z'okola oyogere ziyogerako omale. Kadaama jowa mu interviyu zo z'okola, oli mukozi wa gavumenti, wandibadde kyakulabirako eri eggwanga. Ibu ne pulezidenti w'eggwanga tayinidaroko, tayina na muntu gw'agaana kukola, tavumirira na mirimo gy'abantu okujjako supporting agamba buli omu kyayina okukola akole ki akole, naye ate ffe ovumirira obuzi bantu oyagala badde Uganda, badde abalenzi n'abawala, badde Uganda bakole obwamalaayo obususe. Omanyi enkuyanja n'enkuyanja ey'abantu eyingira mu mawanga g'abawalabu buli lunaku. Mu Europe omanyi abantu abayingirayo nga bannayuganda buli lunaku bayitirivu. Kati abo abantu bonna agamawanga ne gaggalawo ne gagamba tukyagala bannayuganda besi zaabwe, pulezidenti ayinza bali isaki gwe bw'oba olaba bamuyamba. Ekyokulabirako, eggwanga lyonna bwe liba ligenda kusayininga contract ne Uganda bawa ssente mmeka? Awe njagala okugaanira nti Kadaama kintu kya bbeeyi eri eggwanga, era mutukutuka ne tukuwaabira ggwe Fulfiger, ggwe ne tukuwaabira mu kkooti mu mateeka gakusiba, kubanga kulinnyirira ddembe lya muntu. Ekisooka kya byonna ffe tuwa omusolo, ggwe toyina kyowa owaaki, ki ky'oyina, property si gy'oyina. Gundi kampani ezitwala abantu ebweru ziwa omusolo, zisasula layisensi, zisasula leveni, kati nga ggwe nsi yaleeta otya okuwala mpe Kadaama? Toyina wogira ne Kadaama, era Kadaama mulaga odduke n'okudduka, kubanga muntu wa bbeeyi nnyo eri eggwanga. Wano nalaba owalampa keezi, togenda kumuwaabira kubanga yakuvuma biwali oyambadde ku mukolo gwa Muwozi. Bwera wabaguddeko fayiro ye nezaala, toto wabawaabidde, simanya n'okuvuma dayana n'abataaze. Kati gwesonga kyakuluma n'ogenda n'obawaabira batyo obodde eddembe lyo. Naye kati ffe ate Bakadaama b'ovuma abatakulumbangako, abatali naawe mu bizinensi, kati bo bwe basituka ne bakuwaabira ate nga kyabbeeyi eri eggwanga, kuba balina ennyingi bannene nnyo eri eggwanga, ate ng'oliroosi Fulfiger oliroosi eri eggwanga, ate olina kati Kadaama akusinga emirundi kikumi. Weetunuulire, oddemu omutunuulire Kadaama wabbeeyi. Kadaama muntu wabbeeyi, gwe muyitanga Kadaama gy'omanya ge mwatukazaako, naye ng'ate buli muntu yenna eri akola abeera Kadaama. Naawe bw'oliawo oli Kadaama, naye oba obutamanya lulimi n'obutamanya nnini erya kigambo ufa gaasama. Weddeko, toddamu kutuusa mu interviyu zo z'oba okola. Kola mirimo gyo, lwana na bya bufuzi gyo. Bakadaama beesonyiwe, balabe bulabi. Aye n'ekirala nkulabula, kati nsaasira oyo nannyini kampani simanya suula moto oyo ayakuweerezeeyo kampani ye nti omukolera obulangu, kuba kati tujja kumala kola interviyu onzireko onvumi.
Kadama zijia mwayo kampani ya mwe itinzija gula mumu toka. Ate ino ajala lochimanyo. Kadama ye na javana akuma. Aine senti. Kababewa se Kadama, kababewa Kadama bawala. Baine senti. Baine senti alewe vanta bagale virunji. Bagale nyumbe nunji, bagale motoke nunji. Kweka bagale vintuwe virunji. Kwase chaba jamu usia mwe. Bagende mawanga, bakole bagale virunji. Nyeka tuwazizi yuko mvuni onjolo nzi. Atoma zio kubiga kalango ka kampani ya motoka. Dara dara mba na jamu kampani ya mwe yungule mwe motoka. Eyo ya yakuwa ugo omolimu. Alimu kola gos. Kubasa tso vila yoka dama yena. Agenda kujia mwe yu kampani. Agule mwe motoka. Bono bato chusiza. Nene nini kampani yungu kubiga kalango yungu kola zi interview. Ali mukola rose kubaze bwenze Dubai oba neva tafu oba neva oba neva America nga njagala motoka ate nga buli nako vumirira banku bake beza sijja kugula motoka mu kampani kito shobo manya wedde ko mukwano oli mukazi mukuru yogere ebintu ebikuwa sekitiibwa n'emyaka gyo awulidde fokasinga kubikwatako. Yuyo akana akatali mga akana kozala katika kuwazi demukoti mbu wakazala momwana kana chikali ukalimba limba togenda kapromoti ngile nyimba zako vichi vichi ukakua atolinga ya kawa mbogu wambi kamazo kuzala momwana okie gana mawuri dhazaki nazuka ngoyo mwana dalawoyo mwana ugenda kuswala yinkana chi uchari kubwa Kadama wala mba. Oyo mwana akuwagira omuzaala naye wamukwatanga n'omukozesa ensobi n'akukozesa ng'omukyala n'omwami mumaze okuvaamu eby'omwana ate obibuzaanyiza obize n'obizeeyi singa kinazuuka ati oyo mwana w'oyo omuvubuka ogenda kuswala ebyenkana ki kati ogira ekyatuwala mpa fe Bakadaama nino naawe ebibyo bikulemeredde mukwana wende koko na government joko lile ya gala bantu bakola uribe wana mawanga mkazi ya mata tuko ya wana Uganda katesi tushara kusainyinga na bo contract mkulembe zo mlaba weyeza hivida kuma mamu wende sinene enyemi zo kezi tuwa haba ante yenyili ze guanga uwe Uganda ya tufurufi goliros enyemi zo tuwa haba bantu Bakadaama kola bulimuna enyemi za eriye kwanga buri Kadama waje atebangi bandi insuvira abantu abasigala mu Uganda batono okusinga abali mu mawanga gebwera bakubeke abali mu mawanga gebwera bakubeke ebanje okusinga abali e Uganda tujja garafuti kutegeza abasomesa abasomesa abasinga babuvamu bali ku kyeyo batisha bali ku kyeyo ba doctor ba nurse bali ku kyeyo kate Uganda mwasiga zaki mwa kwa bobo gama kila kezi simanya baba wa mitwala asatu mitwala ata kucheyo ne baba Kadama semba yo wansi wansi teri Kadama kule bata andikida mshenda kakade ukuda waguru tuma kugami na Kadama chintu cha bei hana damu na kufosu jina mwumu solo na kugulida gwenere na kugulida padi jewe padi ngisa Kadama na kugulida na ya ugu kwa nana muambaza kati gwadako Kadama nukulachi nuwala ako mkwano ojuhuji vizia kuruji oseleje vizambe vizirimu wetirizi interviews okula tuddamu kusamu kigambo Kadama balabe bulabi nga batabe kitiibwa balabe bulabi nga bw'olaba mukamawo kuba ne Kadama mukamawo awo omusolo buli mwezi ate eggwanga limwetaaga nnyo kuba Kadama n'atawa musolo gavumenti ya Uganda eyinza n'okububa kyerya muyinza n'okububa kyamulya kuba ffe tusasula esente ennyingi empikirivu bakirira omuntu ali ku kyeyo omungi omuyitirivu ng'ate buli omu bamusalako omusolo nga tannasindika ssente Uganda osooka kuba musolo gwa gavumenti ya Uganda
Nibazisalako ezo nezigenda. Ezo sente mmeka ze basalako buli muntu. Buli mwezi. Katoya sama. Nawe bakuwa obuweerezenga abantu amagezi. Magezi mungi. Wandigeza okuvuma abantu n'osooka n'otunuulira ebirungi bye bakolera eggwanga. Era gwe bw'onoolerezaamu ng'otuvuma Bakadaama, tugenda kuwaabira tukuse mu mbuga z'amateeka ale kituvunaane. Kuno ssekiri kya bugagga ery'eggwanga naye gw'oliwo. Kuba asente ze tukola ategeeza olyako. Olina masiikini. Ffe tukozesa mikono gyaffe, n'amaanyi gaffe, na bwongo bwaffe. Naye gw'osanga niwedde olinga wa poliisi. Toddamu tumanyira. Gy'onooko mukola interview ng'otuvumirira. Obulinga alinyirira eddembe lyaffe atutyoboola obutyoboozi. Tujja kuwaabira tukuse mu mbuga z'amateeka ate bakuvunaane. Kubanga ffe guli mulimu. Olinyirira eddembe lyaffe. Owulidde maama. Kola interview z'okola. Oba oyina bankubakyeyo b'owalagana nabo mu by'obufuzi, genda mu inbox zaabwe obasindikire message. Naye tuddamu kumanyira buli muntu n'osaazi. Tuyina abasawo, badokita, tuyina bannaasi, tuyina baticha, tuyina bainiyazi. Bali eno baavaayo e Uganda bali kubyeyo bakola sente zaabwe. Baasoma, bazadde baabwe baabasomesa. Naye eggwanga lyabwe tebyabayamba, tebafuniramu mirembe. Tebagenda gye balina okufunira emirembe ate nga tebasoolinyirira eddembe lyabwe. Obamanyira ng'ate be bakuliisa be bakunyisa. Kadaama sente ze bamusala omwezi. Ze zirabirira gwe Fulfiger n'abaana bo ne bba ogw'okwayo. Toddamu tumanyira. Omu ku omu. Era bw'atyo ku posti gy'akoze atuwadde akafaani ke mulako ng'agamba nti y'ono ye Keizi nga yetonda. Era n'abuuza nti kati addemu kusonyiwa ani nze ne mbuuza. Baagenda okusonyiwa baziza musango ki? Oba okitegedde bulungi nnyo. Kugamba eggwanga lyo likutabula muganda wange. Eggwanga ddyo lino likutabula. Ah, omukyala w'abuuzizza addemu kusonyiwa ani? Okitegedde bulungi nnyo. Kale nawe tewetulisonola ekyo ensonga zaabwe ziyimiriddawo. Naye nga press conference ebadde nene nnyo era ebadde mu maka ga mafine wali matuga banamalu bye bakuŋŋadde bablogga baani buli kiisi ali mu vyoga Fulfiger waagenze ne basobola okubanga balaba engeri gye basootingamu ensonga zaabwe ate bamuvinga ahead ku kirala ekiddako. Kale nno bwe bitwe biri yaganga nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera n'okubanga musubscribing nga bulijjo. Kalonde gye binaava naye nga SFCO bamutadde mu jeera gy'ali n'abalala byebyo. Thank you.